Basale abagenda okuvaayo okulangirira nti omutanda aseredde. Naye olw'okuba nti nkyogedde bayinza kyusaamu. Ne bafuna omuntu mu Bwakabaka omulala ali influential okujja okulangirira ekintu kino. Mu bano omujja kubaamu abalangira ab'enkizo ng'era bayinza okukola pulaani bagamba nti jajjaffe Obuyisiraamu Kasimu Nakibinge oba omuntu omulala yenna ajje ayogere ekigambo kino. Naye nga bwe badde basuubira okujja okukola ekintu kino gwe basayininze. Ye yitongulangira wa Buganda atenga musajja muto David Wasajja ni Charles Peter Mayiga bibajjo okuvaayo sina kindi akabinja kaabwe kemmanyi akaba mafia kali mengo kebanyizo chikuneka sitamula ngabula ko down yeze ne muulira bano ngabaza tandiso okutandika okuluma emba ngabalume mitayimbwa omanye nti eyatwaula ejja kuba esiridde mukino mbategezeza ko bulungi ndika sitamula ngabula ko down yerumye munako ezitabiza walanyo mujukire ndabagamba nti okuva olunaku lwe nayogera okutuuka December mulindirira amawulire gano olw'ensonga nti Kabatonda akyali naffe naye abasajja nabo bafuubidde okula nti bakola ekintu kino okutulaga kye baagala okukola tugenze maaso Yosef Tibabulwa ye bw'ayagala okusala ku down mu Buganda ayagala kikola okwewala nti tayagala bantu bonna kuvaayo kwekalakaasa mu Buganda nga bawakanya oba nga beebuuza beemulugunya ku nfa ya Ssaabasajja Kabaka yensonga lwaki nti ebifo byonna ebyobuwangwa n'ebifo ebiramu abantu abangi already byateekeddwamu amagye ku buli nsonda nga beerindirira engeri gye bagenda okuvaayo okulangirira nti omutanda empologoma ya Buganda eseredde mu kino bo bennyini bamaze dda okutegeeza akabinja kaabwe akabayaaya abali mu Buganda beeyita abalangira n'abambejja okuba nti be basaale abagenda okuba nti be bagenda okuvaayo okwogera ensonga zino n'okuba nti bamanyi buli kimu ekigenda mu maaso olw'ensonga tebaagala kukyusa buli kimu ekigenda mu maaso yensonga lwaki nti bo baagala kukyusa buli kimu bakikole nga bwe bakyagala oluvannyuma lw'enjega eno okugwawo mujjukire bulungi nnyo nti Yosef akimanyi nti ye bw'akola ekintu kino ajja kumaze okuwangula Uganda ne Buganda n'Obuganda obusaanyaawo singa anaakera ku makya n'aba nga akoze enteekateeka ze nga bwe ziri era buli Muganda yenna gy'oli bw'owulira nga local down erumi oba n'owulira nga ebyokwenda binyeyeseddwa buli kitundu kyonna ekya Buganda kimanye nti yatwawula ejja kuba esiridde songa zino zisoma mpola olw'enkubantu olw'ensonga njagala muzikwate bulungi nnyo ku matu gammwe muzitegeere nga saagala yeebuzaabuzanga afukana n'aba nti yawulidde ensonga zino era ngenda kwongerako n'ensonga zino wammanga muziwulire bulungi nnyo Yosef Tibabulwa tabasira mutanu wa Karekezi ne wasanya Charles Peter Mayiga already balina enteekateeka egendo baka ya maziga kusinzira ku drone zange gye zaalabyeko ne zibyampadde njala tegeeza Obuganda mwonna nti neddaame Yosef ne Mayiga baakoze edde eryabwe eddaame lino lisoma litya sigenda digenda mu buwanvu bwalyo akatundu ke nasobodde okusomola mukeeka n'owala wammanga abasajja bano abanyarwanda abatuusi bajja okusaanyaawo Obuganda ne Uganda ng'ekisinga obbaluma ge mataka gano agali ku nsozi zino ebbiri okuli olubiri lwa Kabaka olw'emmengo n'okuli amasiro ga Bassekabaka ag'e Kasubi ge gasinga obbaluma kati mu ddaame lino bo libataddewo Yosef ne munne Mayiga n'akabinja kaabwe bagamba nti Ssaabasajja Kabaka muddaame lye yawandiika eritali ttuufu bagamba nti yalaama bw'abanga aseredde bamuziike mu masiro ge baamunaanika naye ng'ate mukimanyi nti kino si kituufu ate saagala mwerabire nti Museveni akola buli kintu kyonna ekisoboka nkiddamu nti buli Kabaka yenna aseerera aziikibwa mu masiro ge Kasubi era n'aga bajjajjaabe gonna oba amasengere ga bajjajjaabe gonna gye gawunzikiddwa olw'ensonga nti Kasubi ge masiro amatongole agaziikwa mu Bassekabaka bonna aba abaakoze ki abaseeredde naye Yosef yagenze okukola ekintu kino ng'akimanyi nti bwe bateeka Ssaabasajja Kabaka okumutereka e Kasubi kijja kubeera kizibu nnyo okujjawo okutwala ettaka eryo ng'ate enteekateeka yabwe eri nti bwe bakola eddaame lino
Bobe njini empologoma olusere bagenda kubanga beddiza obuyinza ku njole eno okuba nti ezikibwa okutambuzibwa okuliisa okutiisa tiisa n'okuwamba n'okusanya buli kimu nga bagenda kikola. Kati bo bagamba nti olweyi bwabanga aseredde yaba alaamye oba yalaamye nti agenda kuziikibwa Masiro ageba munaanika. Ne mujjukire mu buwangwa waffe obulombolombo busoma nti Kabaka yenna abali ku Namulondo bwaba aseredde aziikibwa mu Kasubi na Bulagala. Bwaziikibwa mu bwaba tutaziikiddwa mu Kasubi na Bulagala kiba kitegeeza nti bwaziikibwa bwa munaanika kiba kitegeeza nti Obuganda bulogeddwa. Kichemba denjara mategeze nti Buganda babulogeddwa. Kati gwe omuntu yenna ali eyo bw'oli wulira ekintu kino kyonna kimanye nti kino kyensomye wano bakyembagambye wano mujja kiwulire kumba temukiwuliddeeko wajja okuva okulya n'okukomba essowaani. So nno mu nsonga zino njala mukitegere bulungi nnyo nti olredi baakoze eddaame eritali ttuufu bo nga bo lyebaagala libeerewo era nga lijja kusomwa ntagenda kuziikibwa mu Masiro Kasubi wakuziikibwa mu Masiro wakuziikibwa ebwa munaanika. So nga ate bamunaanika already Museveni eno olumu gye kweka n'asula olw'ensonga tebakimanyi nti olumu bamunoonya.